zikenda kuhila nyezo kumacha nga president wa chibina chipia chi National Unity Platform ilomo ima uchisinde chipi papa wa Robert Chagulanyi Sentamu mutaka makago mlangira kasi mnachibi inge okumanjule chibina cha chipia na kumutegeza mbuto ngole ndi wakufuka nye kukule mbizi wekwanga mkulo ndo kuja na uleke duwa kumu mnyuka we atuali chitundu cha Buganda ombaka Mathias Mpuga saba wandisi we chibina ombaka Latif Sebagalano mwagizu wacho jore senyonyi bani wasa sokefu mbaka fupa kenja ulono mlangira akata kizi duwa mu panda maulile tumovino vyo na vyo na nsaba bana Uganda wano kutuali rawa mu benyigire monsonga zobu kulembeze kwe gwanga ateba we bonna abali mulokano lwebyo bufuzi omukisa okuba uliriza nokubabuza byabamanyi ne batamanyi kyesabwe ne tuke yakalulu babenga balonda ekyo kye bakiririzamu omulangira alambuludde ebikulu byogeddeko ne kyagulanyi era namagezi otabalololonji mu byobufuzi byagenzeemu ono yasabye abavubuka okwongera okunyigira mu byobufuzi ku mitendera egy'enjawulo tujja kusaba abalina obusobozi era abaagala nabo babenga benyigira mu by'ensonga z'obukulembeze bw'eggwanga lya Ferino Uganda sanyuse nnyo okusinkana oweekitiibwa Kyagulanyi awamu ne bannakibiina bonna aba NUP mbebazizza nnyo olw'okuba nti basobodde okukunga abavubuka ne bannayuganda bonna okutwalira awamu okuba nti benyigirira mu by'obukulembeze bw'eggwanga lya Ferino. Nyongera okumwebaza era okumusaba agende mu maaso n'enjiri y'okugamba nti ebyobufuzi abantu babyenyigiremu. So tuzze okweyanjula okumwanjulira ebigendererwa byaffe ne munono okuloopa olutabaalo eri omukulu. Tumusiima olw'okutwaniriza mu mbeera emu gyazayanirizaamu abantu abalala era tweyamye okuba abantu balamu okugoberera amateeka okusigala kw'ekyo ekituufu n'okuweesa abakadde baffe nga ye ekitiibwa tweyanza mukadde waffe tweyanza eggulu omukisa guno mpozi n'okuzaamu bannaffe amaanyi eyo nti mugende maaso nga mwenyigira mu nsonga z'obukulembeze naddala mu abavubuka kubanga kitukakatako omulangira Nakibinge era sinzidde wano n'asaba gavumenti ekomye ku basajja baayo abazze balemesa abagivuganya okutuusa obubaka bwabwe eri abantu nga bakozesa emikutu egy'enjawulo ono agamba nti kati poliisi ekufudde muze okulemesa abantu ab'enjawulo otuusa obubaka bwabwe eri abantu so nga enkola yassiddwawo mu kuba kampeni za luno mu ekyo tujja kusaba ne mikwano gyaffe abakulira ebyokwerinda naddala poliisi babe nga bawa omwaganya abakulembeze bano okwogeranga ku leediyo oba ne ku mikutu egitali gimu emirundi mingi mu abamawule mukitulaze nti ab'enfuzi bano babaganye okwogera ekyo ndowooza si kituufu era nga bwe tusabye bannayuganda tibenyigire mu by'obufuzi n'ebyewala ebintu byonna ebimenya amateeka ebyefujjo tusaba ne poliisi ereme kukola bintu bya fujjo ng'eyimiriza ng'egaana abakulembeze bano okwogera eri abantu bino ebijjidde nga poliisi kumpi egifudde enkola okugumbulula abavuganya n'okubalemesa okwogerako eri abantu nga bayita mu mawulire n'emikutu egy'enjawulo Robert Mwanje, BBS 35, Gambo Ze, Modiolio.